ate eddembe lyammwe tubaaniriza tusimbule buli ngeri yonna. Ensonga bbiri zisembayo malirize. Mwalabye ekyabadde mu paalamenti, mwabirabye, abayaaye mwabalabye. Annaye mulina okubeera alaati nammwe, mupapa nnyo. Bafubi soja mujasti mubeere alaati, mulina okuyiga obukodyo bwaffe. Abamu kumwe mupapa, baleete mupapa. Jasi olina okulinda paka wali wonna okitekuna. Kaakati President yabagamba nsonga za Robert Dog style abamu temunagiyiga, bane mukakkane. Kuba nalabye abamu ate kakali ate gye baddidde kimwawadde mutegeeza. Kaakati tukakkane, just tubeere alert. Amateeka abiri agayiziddwa olunaku lw'eggulo fege tutakkaanya nago. Teeka eryasoose Political Parties Amendment Bill nga bagamba nti kaakati mwaba NUP tujja bakakalwa mpaka mujja tuula ne Mwai Museveni munyemuko kacaayi muwayeemu ku nsonga ez'enjawulo. Netugamba bannange negotiations n'ebirala dialogue tebiyinza kuba bya mpaka. Naye Mwai Museveni aludde ebbanga ng'ayagala ka selfie ne pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu. Naga kakati Kyagulanyi ono yagana iPod kambiteeke muteeka ajje njagala kifaananyi naye twekubise selfie wali. Kyovudde olaba babitadde muteeka birina kuba bya mpaka, tekisoboka. Tuwagamba bannaffe bano ffe nga tuganya okwegatta ku iPod. Tugamba nti Mwai Museveni iPod agikozesa okulaga ensi yonna nti ndi mukulembeze mulungi, abanvuganya ntuula nabo ne tunywamuko kacaayi ne twekubisa bifaananyi. Naye olufuluma nti mugenze Arua, mugenze Mbale, mugenze Mbarara okuba olukuŋŋaana, tiyagaasi kuba n'ebirala. Kati we twogerera lunaku lwa leero aba SFC bali wano wabweru basazeeko dda mu bungi, ate nga tuli kibiina ekiwandiike. Naye bagamba nti mujje tuteese tukole dialogue etya abantu baffe abayitirivu abamaze emyaka n'ebisiibo makomera bamacete bakalanzi baani balina myaka 5 bali eyo mu nkobyo tewali musango ogwabasemuvi obujulizi tebubangayo kubanga tebuliiyo. Naye bano ne bagamba nti mujje tukole mu dialogue. Twabagamba oba mwagala bannayuganda bagambe nti kale tusobola okutuula ku mmeeza nammwe sooke mutaba abasibe bonna political prisoners, ebiina byonna bisobola okwetaayaaya, tugende mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ng'aba NRM bwe bakuba enkuŋŋaana, naffe tukube enkuŋŋaana ezaffe. Awo tuyinza okugamba nti kale tugende ku mmeeza. Ate okugenda ku mmeeza kitwogerako kiri ekyo kimu, Mwami Museveni otusiibula ddi mu mirembe. Kibonengana kye baagala. So kati balowooza nti bajja biteeka mu tteeka batukake, ekyo tekijja kubeerawo. National Consultative Forum kye babadde boogerako eri mu mateeka, olwedde tuli bammemba ba National Consultative Forum. Era etteeka ligamba nti ekibiina ekiri mu bukulembeze kyekironda chairperson. Ekibiina ky'opposition ekisinga ababaka kyekironda vice chairperson. Vice chairperson waffe yabaddeko wano naye agenze mu kooti okuwuza emisango gy'abantu baffe, Council Benjamin Katana. Eyaliyo yali Mama John Mugisha naye bambi bwe yafa ne tuteekayo Council Benjamin Katana. Era gye bali eyo bakubiriza ensonga ez'enjawulo. So kakati baleteeka libabadde bayisa oba oli awo nga bwe bakola tebabitegeera. iPod just baagala kugiyiriza mu kwali bwebeere department mu National Consultative Forum. Tewali nteeseganya ya namaddala egenda kubeerawo nga bannayuganda bagyetabyemu nga fe ababakiikirira ng'abakulembeze baabwe ng'abantu bakyali mu makomera nga tewali freedom ng'ebibiina tebiyina ddembe okwetaayaaya oba ng'enteeseganya eyo teri ku nsonga ya Mwami Museveni tumusiibula ddi mu mirembe kubanga ffe twagala kikola mu mirembe naye yalinga agamba nti nja kuwaliriza empaka. So etteeka eryo kyamu. Etteeka eryokubiri erya UPDF Amendment Bill tuze tubyogerako nga mbiraba nga bagamba nti newankubadde kkooti ensukkulumu yasalawo nti abantu ba bulijjo tebalina twalibwa mu kkooti ezo ez'amagye tujja patwalayo katutukole mu tteeka ekyo kimenya ssemateeka Kawayiro 92 akagamba nti toyinza kukola tteeka